Esanyo lulio laba ya Christine Nanziri, mwala wa Salongo Andrew Kagwaka Keto, mkulu wa mkuma damu na Charles Peter Maiga, mwabada ya njula mwanamune Erikse Wandiji, Abazadde ichirika wano Mukyaddondo, zigenzo kuwela sawa musanveze misana, ngabako abakule mbeduwa mkaliso liso wa government Betty Oliver Kamia Turiomwe, batuse kumugu kililo guwa makagaka Keto, chokanga mjumbi Isaac ya batembese. Embere ba dea keterekerero eraba nolutuse ne bayingizibwa mu nju okwanja ensonge ba dea balesenge mpisa ya Buganda bwerambika okuvedda nedda bwe kituuka ku mwana omuwala okwanjula mune gwa basimye Abazadde be era okufuluma nga Erikse Wandiji omutwalo ogwengalabi eyamusalirwa aguwadde bwatyo n'azaalibwa bonna abalimuza bino basenga ne bamaama sanite kirizo kuzaala. Omukolo guno gwetabiddwako omukulu w'ekika ky'omutima omutaka Namugera Nicholas Kakeeto, Katikkiro w'ekika ky'omutima ow'ekitiibwa Mutasa Kafeero n'abantu abalala bw'abadde ayogerako eri abantu ku mukolo guno nga taata mu maka gano Katikkiro wa Buganda Charles Peter Maiga akikkaatiriza nti omukisa mu kintu kyonna kikulu nnyo naye ate era gujira oyo abagwetegekedde obulungi. Omukisa nagwo kikulu naye ka mbabuulire, omukisa gujira yeetegese n'oyo asiga enkuba n'etonnya amanya nti ennimiro bagiteekateeka mu mwezi gwa kubiri awo nga gusemberera okugwako kuba mu gwokusatu enkuba etera okutonnya. Wano wasinzidde n'akubiriza Abazadde okutambuliza abaana baabwe mu mpisa y'obuntu bulamu ezingiramu okubagunjula, okubatendeka, okubasomesa n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo, kyokka nakkaatiriza nnyo ensonga y'okubabuulirira. Mugunjule bulungi abaana nga mubazadde, mubatendeke, mubasomese. Gundi ayimba oluyimba nosipomita radio nti kuno omulembe sigwa abataasoma. Mubasomese, mubabuulirire. Abazadde batyo okubuulira abaana baabwe ebintu ennaku zino. Bw'akola ekintu ekikyamu neyitoolatoolola nga alina ekintu ekikyamu kyakoze omwana, abaana mubawe ekyokulabirako ekirungi. Weekola obusolosolo abaana bano nga bakulaba, ebintu eby'engeri ng'eno biyinza okubatama nga tebanneetuuka. Kakati fabali mulembe guno ogwa teknolojia tuino okuza Buganda ku ntikko, naye tekijja kusoboka okujjako nga tunywezezza omusingi omugumu ogw'amaka. Kubanga awatali musingi mugumu gw'amaka, abagavamu babeera babambaavu. Omusingi omugumu ogw'amaka gwe gujja okuza Buganda ku ntikko. N'olwekyo bwe tuzaala abaana tufeeyo okubafuula abantu balamu. Omuntu mulamu ye yeegombeka. Gwe ssebo ono yandivudde atyekabula n'ajja eno okwegomba muwala wange, naye naye ayijiji ky'agambye. Ne muwala wange okwevaamu okunga nti ngenda kufumbira omusajja azaalibwa Kabula ateeka okuba n'omulenzi naye nga muntu mulamu. Era amaka agavaamu abaana abakuzibwa ne babeera bantu balamu ge tusuubira okuvaamu abantu abajja okuzza Buganda ku ntiko. Bw'atyo Kamalabyonna azzeemu okwebaza abantu abo abagoberera ennono y'okwanjula naddala ey'obutaanamya bintu bako bye baba baleese, kyokka agamba nti ku mikolo nga gino abantu COVID aleme kubeera biza kusimba miti okusobola okukuuma obutonde bw'ensi mpozi oboolyawo n'okuba n'ebijjukizo. Kabonero kalungi, obufumbo si kintu kya munino, kiba kijjukizo kirungi. Naye n'ekyokubiri tutaasa obutonde bw'ensi, nsi yaffe eyagala kufuuka ddungu. Kaliso liso wa government Betty Oliver Kamia Turiomwe nga Abazadde b'omuko gwe baatumye okukulembera mu bano yeebaziza Katikkiro olw'okulambika obulungi ku nsonga z'ennono ate ne zisobola okutambula n'omulembe. Era ewaffe teri mubi, teri atasomye, teri atali mufunyi. Gamba emirimu egyo gyonna ekyogero kyagikola ki? Kyagikolako. Kale kaffe gy'azze, azze mu bantu abamanyi ennono za Buganda abalina omukisa era tujja kumwagala. Okwebaza olw'enteekateeka gye ndabye wano egasse obuwangwa n'omulembe, ekintu ne kivaayo bulungi nnyo era kibadde kisaanira okuba nti otuddaawo ebintu ne bitambula bwe biti. Tufunye ekyokuyiga ky'amaanyi nnyo era ssebo weebale kutuzzaayo mu nnono ate ne mu mulembe netutambuliramu. Kamisona w'ebyennono mu Buganda biri mu ye matovu yatembeese ab'oludda lwa Christine Nanziri, era bw'atyo Nanziri ateereddwako empeta ya Nkusibiddaawo ng'embaga yaabwe eteekeddwateekeddwa ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi guno ogwokubiri omwaka guno ogwa 2022 ku kkereziya St. Charles Lwanga ebbonga gaba. Mark Jackson Kasule, BBS Terefaina, Ageesigika.